Zirubega Ibrahim Kasinga kwebaza kunyumiru webi afayo. Tuchaginda maso ni mbozi ya msajia mkuru pekos Kuteesa mwebio biyalaba murutaro. Idanga mchitundu chino tugenda kulaba pekos ni Saleh Saleh ngiri jibali wali mkuru wanira mwini motoka iji yali alise. Wanubata mbulo kuita mnational park watali muntu yenaya bakuba kumukono. Edanga bali batidenga balu uzantulu tindule pwa kwachi baja kusanga lwa kubidua basajia wa Idi Amin. Wabula basanga luchali dula munga tiwali ya lukuteko. Mweba tiwasa lulu tindulu noni vayingira West Nile nga bakoze safari kuleka Albati. Wanurugendo lwa wabwe yongira yo, okutuka lwe batuka mwaluwa tauni ya kaungezi. Tuwabula, bagenda okutuka mchibuga nga bamajige Tanzania bayiti livubasinga na bantu babulijjo. Amajige gwangira Tanzania, gasala okubira nga gakulembira mu okukuuma ensalo za Uganda saako ne Zaire nga kutadde ne Sudan. Wabula, bano basajja bato abafulona sani babategeeza okubira nga bagenda okukuuma ekibuga, nga kutadde n'ebitundu ebyali byetooloddewo. Olwakabondo ka musajja mukulu Pecos Kuteesa ke yali akulembera baali bakayita The Red Army, ng'ekigambo kino kyaleetebwa musajja mukulu Saleh Saleh. Ono yibamu wabufunanyizibwa okubeera nga bagenda bakuuma ekyalo ekitibwa Tanganyika. Nti mu kiseera ekyo, ebyalo mu kitundu kino ekyaluwa byali byatuumwa amannya ag'ensi ezeetoolodde Uganda, okugeza nga Kenya, Tanzania, Zambia ssaako n'ensi endala. Olwo omusajja mukulu ono Pecos Kuteesa n'akabondo ke baagenda mu kitundu ekya Tanganyika, nga bano baatuukira ku nnyumba ya musajja mukulu Idi Amin. Twawula baagenda okugitukako ng'ebintu byonna byabbiddwamu. Yasanga mu busanzi bandali ya sente za Uganda ezali ziwerera ddala 1,520, wabula nga zino zali mu bunnooti bwa shilingi 5,500. Wabula ekyasinga okusanyusa Pecos Kuteesa ekirala emotoka ekika kya Citroen Maserati. Emotoka eno yali ya musajja mukulu gino Idi Amin gye yavuga mu OAU conference yali mu ggwanga lya Uganda mu 1975. Iranga kigambibwa nti emotoka yemu gye yakozesa okubeera ng'akubiramu mukyala we Saleh embaga ey'omulundi ogw'okubiri, nga kigambibwa abantu be baali bamusabye okuddamu okukikola. Era nga kampani komanda musajja mukulu ono Pecos Kuteesa yabalagira okubeera ng'emotoka tebagikwatako efuuse yiye. Emotoka yagisanga nzigule wabula ng'ebisumuluzo byayo byali tebiriimu. Emotoka eno eyogerwako kigambibwa nti mipiira gyali gitudde nga yo yennyini enaatera n'okukoona ku ttaka. Mu bwangu obw'ekitalo nga ye kampani komanda yabategeeza nti kino kirabo kye kyafunye, era bw'atyo n'atandika okusulamu akaseera ke bamala nga bali awo. Yagezaako okutetenkanya emmotoka eno wabula engeri gye yali computerized nga tetalina bisumuluzo byayo yalemererwa, nga yakola kyonna ekyetaagisa kyokka ne bigaana. Oni yakola kyonna ekyetaagisa nga kw'otadde n'okutegeeza abasajja be bagisindike kyokka nga teva mu kifo. Bwe batyo ne bafuna amagezi ag'okubira nga bagigula bonnet bagezeeko okutetenkanya, wabula ne bonnet ne balema okugula. Bwe batyo ne bakoma ku kugitunuulira nga naye batunuulidde tewali kyakugikolera. Bwe batyo ne bakoma mu kugitunuulira nga naye batunuulidde tewali kyakugikolera, nga tete bayinza kugyonoona kubanga buli omu yali agyegomba nga motoka nnungi nzibu. Nga wayise ennaku bbiri ng'onaasula mu motoka eno, olunaku olw'okusatu musajja mukulu Saleh Saleh naye yali awulidde ku motoka eno era bw'atyo n'ajja, n'ategeeza nti kakati efuuse motoka ye. Pecos Kuteesa yali talina kyakola emotoka n'agirekera Saleh Saleh, naye yatandika okubeera ng'atetenkanya. Tuwabula, ono yakola kyonna ekyetaagisa naye era ng'emotoka teva wansi, ng'ono yaleeta ne taata bagezeeko okubeera nga bagikulula kyokka era ne bigaana. Ng'emipiira gyali tegiva mu kifo ng'olujigiri lwe baali bataddeko okugisika lwe lwali lutandise okwonoona obwonoonyi bboodi yaayo. Pecos Kuteesa yaleka Saleh Saleh akikintanya emmotoka ne yeeyongerayo n'okukola emirimu egyali gimuweereddwa. Nti wabula, Saleh Saleh naye emmotoka eno yabeera nayo okumala ennaku 10 n'emulemerera. Olw'ajja n'omu okuva mu ggwanga lya Tanzania naye bwe yawulira ku mmotoka eno n'ajja n'ategeeza ng'emmotoka bw'eri eyiye. Era Saleh Saleh naye n'agibuukako bukumbu. Nti wabula naye yakikintanya emmotoka eno n'erema, era nga Pecos Kuteesa ne basajja be bwe baali nga bali mu kunyonyola engugu zaabwe okudda mu kitundu eky'ekabamba baagireka ekyaliwo. Nti wabula Pecos Kuteesa yaddamu okulaba emmotoka eno ng'eri ku kisaawe ky'ennyonyi Arusha mu ggwanga lya Tanzania,
Emotoka eno yali egattiddwa mu motoka endala ezaali zirutingiddwa okuva mu ggwanga lya Uganda. Wabula mu kubuuliriza engeri emotoka eno gye baagituusamu e Tanzania. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Wabula mu kubuuliriza engeri emotoka eno gye baagituusamu e Tanzania. Lwakitegeera nti emmotoka baagitikka butisi ku nnyonyi. Era nga mu biseera bye baamaliriza okubatendekeramu, emmotoka eno baagirekawo kisaawaawo mu Tanzania. Wabula Pecos Kuteesa yategeeza nti akaseera ke yamala ng'ali mu kitundu kino ekya West Nile, yayongera okakasa nti bakyolina abalango baali balina obukyayi ku mutima nga tebaakoma bukomi kukyawa Idi Amin wabula nga baakyawa buli kimu ekirina akakwate ku ye. Nti bano baali baakyawa balugu bbala, abamadi, abakakwasaako n'abasigadde nti nga tebaakoma bukomi kukyawa bantu wabula nga n'ebisolo byabwe baabikyawa. Nti kisoboka okuba nga abalango ssaako n'abakyoli battibwa nnyo ku mulembe gwa Idi Amin. Wabula basajja ba Militon Obote abaali mu kikosi maalumu ate obusungu baabususa. Ng'omulundi gumu Pecos ono yalaba munnamagye wa kikosi maalumu ng'akozesa anti-tanka grenade okubeera ng'atta enkoko. Nti ebikolwa ebifaanana bwe bityo bingi baabiraba mu kitundu kino ekya West Nile. Tiwabula abamu ku bo ababikola nga baabakwatanga ne bababonereza. Wabula tiyadde nga bano baabakwatanga baagendanga era balayira. Tini weba mutaba ni bajja kujja babiri nga bamaliriza abalaba abo. Nti okumpi n'essomero awo yali abeera waliwo abafumbo babiri wabula nga baali bakuliridde nga bali myaka kumpi egyefaananyiriza egy'abazadde be. Nti bano baali bannaddiini nnyo nga bakkiririza mu nzikiriza y'abazuukufu boyinza okuyita babona ageni olwaleero. Nti abaagalana bano baali balina ebintu bingi nnyo ebifaanagana eby'abazadde be. Gati byakoma okwo ne chachi gye baagenda okubagattira mu bufumbo bwabwe y'emu n'ey'abazadde be gye baabagattira. Nga bw'otunuulira n'ebifaananyi bifaananira ddala ebifaananyi bye yakula alaba ebya maama we ne taata we bye baateeka ku bisenge by'ennyumba. Onagamba olw'ensonga eyo waliwo enkolagana y'amaanyi n'abaagalana bano ng'era omukadde waamu yali amutwala nga mutabani we. Nti ono ebiseera ebimu yakyaliranga nnyo famire eno ng'agitwalira ebyokulya omwali biskwiti, ennyama ssaako n'ebintu ebirala. Tobolo nti yakumanga kukyala bukyazi naye bamuwanga ebyokulya n'alya ng'olwo emboozi ekwatagana ku bulokole n'engeri gibubunyeemu eggwanga ekina maaso n'okukwajjamu. Nti wabula kino tekyawangaala kubanga jjukira akawungeezi kamu yali agenze okukyalirako maama wono omupya gwe yali afunye. Nti kyokka agenda okutuukayo bye yalaba yasanga bye yali talabangako mu bulamu bwe. Pecos Kuteesa yategeeza nti abalwanyi ba kikosi maalumu baalumba ennyumba y'abakulu bano ku makya ne bagitankula ttaggula yonna ne bagireka ng'eri byayo. Bano tebaakoma bukomi kubeera nga batabangula ennyumba y'abaagalana bano. Wabula bakkakkana ku nnamukadde ne bamusobyako kirindi ne bamufumitafumita wano wansi ku lubuto. Nti ate ye musajja mukulu baamutta omutwe gwe ne bagutemako bulungi nnyo ne baguteeka ku ntebe nga gutunudde mu mulyango. Ono n'okunga yawunga kubanga tajjukira na ngeri gye yavaawo mu kifo kino. Tewabula okwo kwalinga kutandika butandisi kubiraba kubanga ate bwe baali mu lutalo olw'eruweero enzita y'emu ey'abantu baddamu okugiraba. Pecos Kuteesa yategeeza nti bino bye yalaba byamumala bumaze okubeera ng'amanya olutalo ki kye lutegeeza era bw'atyo n'ateegomba kuddamu kulubeeramu. Nga wayise akaseera bano babasindika okuddayo e Kabamba basobole okubeera nga beetereeza olw'eggwanga likole ejje ery'awamu.